Omusajja gw'oli mu kujolonga, gw'oli mu kugamba nti alina ku debatinga ne bakatolu bwama. My friend, ono omusajja yatuzibwako ku TV, ku programu ba TV nga Voice of Africa ezitulwako ba president b'amawanga ag'enjawulo. Nchidamu ba president ba mawanga agenja ulo gwe Muhammad Nsereko utasobola kutula gwe noba legislature nobo government holding a ph olina ph holding a ph mu mateka phd mu mateka waliwo wotatulanga era wotagenda tula wotalitula his excellence Chagulanyi center mu watu de echo chunja gara tu clarifying to very clear of this. Omusajja gozala wa waliwo watu de ne watu se wota genda tuka. Example ya mangu. Entonoto neri weti. Ti Muhammad Nsereko gwe miaka abiri oli mu parliament. Owa diploma mu music yayingira parliament najitulamu emyaka esatu. Wejiti. Ni bali basobola musindika yonga akikirira kya dondo. Emyaka wajinda weji. Ye nga ye, amanyi nti yes, neta genchi ukachuka mugwanga lino, egwanga nina wendi agala libere. Na agamba haa, wenabe romu baka sina chengenda kuchusa. Si tunulide chadondo yoka, tunulide gwanga lina, kale kanveyo, nzijemfe singo msajono. Chintu kufuga nyamwami Museven, kumiaka jia His Excellency chagula nyisenta muu. Najja na contesting gwe gweita a holding a diploma nenga gwe aina law agamba wasoma amateeka era holding a PhD tovanga yo ya denoga makati mvudde ku kifo kya Lord Mayor nange kangenevu ganyi mwami Museveni ono presidential candidate wabaya sobola okumatiza egwanga lyonna mwetuli milioni anamu 5 plus namatiza banna Uganda ne bagenda ku ballot paper neba fuluma mayumba gawe neba genda neba ronda neba genda ku ballot box neba jam ballot paper neba tikinga neba ronda echo choka kitumala okutegera His Excellency Chagulanyi Center muyani Muhammad Nsereko mu Kampala Central wanuoka tosobola kumatiza banna Kampala bonna neba vayo neba jja neba leke ebirimu jawe neba jja ku ballot paper bakulonde no. Gwa gamba nti you cannot debate with Chagulanyi Center mu Robert. Igweke nyinyi tovanga ko mu Kampala Central. No gamba nti gwanga lyonna regions zezenja uluzo nazino kuuliriza. Sub regions zezenja uluzo no igine zitambulamu zikuulirize. Omanyi kipati kitegeeza okusitula crowds ne masses. No basitula ne bajja ne bakuwa attention yawe ne bajja ne bakuuliriza. Regardless into wa vama Central wa nova mu Buganda. Na ye nogena mu West. Mu Ankole. Nogena mu Nenzururu. Nogende Bunyoro. Nogena mu Bukedi. Nogende Lango. Nogena mu Bacholi. Nogena mu West Nairo. Bonna ne ba converging ne ba vayo. Ne ba jaba ulidize owa diploma. Mu music. Na yeye gwori mukola ko attacks nti musically yes a holding a diploma musically ne yitutunulira music we a influencing ze chenkana chi egwanga che nyimba za imba message chi efuluma mu nyimba zino era enyimba ezo zigaseko chenkana chi ku munna Uganda omuntu wa wansi. Kakati, netuja nitutunulia, gwe Muhammad Nsereko, PhD holder, mumateka, titutunulida, Muhammad Nsereko, wakavayo mukoti, msongeza mateka, emirundi emeka, nga muna Uganda muntu wa wansi, agenda kuganyurwa. Lwa soko kuhimi ya mukaguli kakoti, wali olimu kuoleleza,
oli mu kudefendinga omumenyi wo w'amateeka omukozi wo Yisima Alexis PhD holdo mulamba mu nsonga z'amateeka ne Isaac Semakade at least tumulabye ko ngayimiridde mukagulika court obanga ayimiridde asimbye obwenyi n'omulamuzi wa court ngali mukuwakanya ku kyokwagala okujjawo amayirungi bannayuganda mwe bafuna ekikumi nti omuntu wawansi akera ku makya n'atunda akakola ke n'ajjamu ekikumi ekirabirira abaana n'ekiweerera abaana n'ekimusasulira n'ennyumba Isaac Semakade mwe gwe muyita okubeera omukyafukyafu atanaaba omulasita at least ye tumulabyeko ng'astandinga ng'akozesa amateeka ge oba akozesa ebitabo bye okurepresentinga omuntu wa wansi kakati tukubuuza nti gwe aholdinga PhD banna Uganda tukufunyeemu ki fenga ab'omu Kampala ono alimu MDD my friend gwoli mukwatakinga kati aina babaka atano mu basatu bano bonna yaba inspiring 53 onalebo MPs omusajja gwoli mukwatakinga ndasimanye aina kubeera nabakatolu wama in fact Muhammad Nsereko gweto ina platform ne his excellence chakula nyi center wetuba weyinga wetuti Muhammad Nsereko tosobola kutula na his excellence chakula nyi center mo Robert you cannot population yaba yutsibona abenyigide mu byobufuzi bya Uganda inspiration iyo nabajije ku his excellence chakula nyi center it's on record His Excellency Chagulani Senamu ya ingili la parliament mubili kumi na muenda. Okufa bili kumi na munana, bili kumi na muenda, bili abili emyake satu. Njagalo tunulile politics uwe Uganda ntijachuka. Abakubi wa matafari, bakansala. Abavuzi wa boda, bakansala. Abasituzi wa amanda, bakansala. Bwe mulabanga abadde comedian onalebo Segirinya Muhammad bwe mugamba atasoma onalebo MP abakulu ba mataya simpuga ba onalebo Segona Kalya Magwa ba onalebo Betty Namboze gobolabanga ba experienced politician this time around bale ka Democratic Party ekirina kijajja Chebyo obufuzi mu ggwanga Uganda wano ne bajja bayimirire wansi w'omwana omuvubuka embula kalevu His Excellency Kyagulanyi Senta mu Robert